Abatuuze ku kyalo Naluwala ekisangibwa mu tawuni kanso y'Entenjeru mu maserengeta ga Mukono disitulikiti basobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lw'emidumu gy'amazzi egyateekebwa mu ttaka aba National Water and Sewerage Corporation egyazimbibwa kampuni ya Sogea okwabika n'egyonoona ebintu byabwe. Emu ku bintu ebyonooneddwa mwe muli emmere, amazzi okwanjala mu mayumba ssaako n'okusalako enguudo nga mpaawo asomoka kudda mitala. Lumonde yayononeka waliwo n'ebijjaawo kati gago gayiseemu n'ennyumba ya neyiba neeni era gazize ne muwogo yenna gamukoze eki gamukubyemu cracks kati kiba kyonna bagakyonoonye. Ate ekitwewuunyisa nti ekintu kyakakolebwa kitya, tetumanyi nsonga lwaki oba lwaki kiri mu mbeera bwe kityo. Singa kibadde kitutte ebbanga twandigambye nti oba kitendebwa ddi. Bano kati balaajanidde bekikwatako okulaba nga bayingira mu nsonga eno. Amazzi gano gawatukidde ku wampu wali awasoose zadde musanga 8 ndowooza ne bakeera babakubirako ne balwawo obudde nze mpisewo ssaawa 12 ng'amazzi gadduka okufa obubi nga banguwako ne batuuka mu kintu. Oluvannyuma abamu ku bakozi ba kampuni eno bazze bunnambiro okutereeza embeera wabula basiitaanye nago okugasiba olwa sipiri gye gabadde gaddukamu era nga bano balabiddwako nga bateekayo ebisiba wabula nga buteerere. Rehema Muyanja nga kansala akiika ku tawuni kanso y'Entenjeru aliko by'alambuludde. Tulina obweraliikirivu ng'abantu tubadde mu musana nga bajje bazzeemu emmere yaabwe okubanga eyonooneddwa, naye nga twayogerako n'ab'amazzi ne batukakasa nti embeera ng'eno tejja kusobola kubeerawo, naye laba bwe kizze embeera eno nejja. Ye yaliko omubaka w'ekitundu kino mu paalamenti Johnson Muyanja Ssenyonga obuzibu butadde ku bakozi abateefiirayo nga bakola ekiviiddeko emirimu okutandika okwabika era batunaasaba gavumenti okulaba ng'eddamu okukola bulungi ebigoma bino kisobozese okuggyawo embeera eno. Era nabagamba nti bwe bataasibe bulungi payipu ezo zakabi nnene nnyo, amazzi galina foosi nnene gayinza n'okwabya ennyumba z'abantu. N'olwekyo baddemu beekenneenye buli mulimu gwe baakola. Ennaku zino amazzi tebakyagakola mu nkola eyo. Nali ku water system ye Stockholm ng'omwami agimonitoringa alina ku kompyuta alaba walina leakage. Balina okutuuka ku mutindo ng'ogwo nti leakage egenda okutuuka okuba ey'obulabe baba bamaze okukola ki okugiraba. David Musika Lyankolo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.